Pulezidenti Museveni okukubiriza abazadde okukuliza abaana baabwe mu mpisa n'eddiini. Abadde mu kusaba okuteekeddwa Edith Nakalema akola maka g'obwa pulezidenti nga yeebaza Katonda olw'okuwangaza abazadde be ku kyalo lw'entango mu disitulikiti y'e Mbarara. They may not know what to do, not knowing what to do is another matter. But at least they have the other two. Fear of God and discipline. Pulezidenti ategeezezza nti okukuliza abaana mu ddiini kijja kuyambako okukendeeza ku bikolwa eby'obuli bw'enguzi n'obubbi mu ggwanga bw'atyo n'asaba bannaddiini okunnyikiza enjiri. Wana awadde ekyokulabirako ekya mukyala Allen Kajina n'akulira kibuga Kampala Jennifer Musisi Makula nti emirimu gyabwe bagikoze mu ngeri ey'obwesigwa. Okusaba kuno kukulembeddwamu ssaabalabirizi wa Uganda Stanley Ntagali ng'ayambibwako eyaliko ssaabalabirizi wa Uganda Luke Orombi n'omulabirizi wa Nkole Dr. Sheldon Mwesigwa n'abalala. Pulezidenti awerekeddwako mukyala we Janet Museveni, omuduumizi w'eggye ly'eggwanga erya UPDF Katumba Wamala, akulira kampuni ya Vision Group Robert Kabushenga n'abalala.